Abatuuze okuva ku byalo eby'enjawulo omuli Matanga, Mpugwe, Nyendo, Senyange, Kijjabwemi, Kyabakuza wamu n'ebirala nga bino bisangibwa mu Masaka City Balajanidde Gavumenti okubayamba kuba bawola ensimbi ng'omusingo omukulu gwe baagala ebeera ndagamuntu. Naye olwaleero bw'oba wayisire kuno n'osanga abakyala ng'ogenda okuŋŋaanya endagamuntu. Bano okulajanira gavumenti n'abakulembeze abalala kiddiridde abawozi b'ensimbi be bagamba nti bagufudde mugano nga gwa nswa mu kibuga Masaka kuba amagoba gali waggulu nga n'abakulembeze bagamba nti bano tebabamanyiiko. Naye nanerenda ojyayo emitwalo asatu n'ozzaayo emitwalo asatu mu mukaaga mu mwezi gumu. Bano batubuulidde nti abantu bangi tebakyalina ndagamuntu olw'abawozi b'ensimbi bano okuzibatwalako nga n'abavuzi ba bodaboda nabo beemulugunya olw'abo ababawola pikipiki ne bafundikira nga nabo bazibatutteko nga n'ebbanga lye baabawa terinnaggwako. Bwe batyo ne basaba gavumenti wamu n'abakulembeze okubaako kye bakola. Ebyo nga bikyali awo ab'ekitongole kya Microfinance Support Center balambula sako z'emyoga mu Masaka. Abavuzi ba bodaboda mu Masaka basinzidde eno ne basaba okubongeramu emisomo kibayambe okweyunira ssente z'emyoga. Tibategeere omuganyo ogulimu mu gavumenti nsiki kukasente kawatu wa emyoga. Si kyangu mpozi emanereras nazisitopingiddwa ne ziva mu bitundu. Ababodaboda bagamba singa tebafuna misomo bannaabwe boolekedde okufiira mu malwaliro olw'emiggo gye batandise okubaligita abawozi b'ensimbi ze baba banja. Alooni nga abakampuni zibawalooni zibakyumiza nnyo. Biki bazikwata ne wabanga wabulawo ye emitwalo 10. Bamaze ennaku ssatu nga bali ku ki? Bali ku akisidde. Nga bali ku kukuma gasali yonna basobola n'okufa. Nga ali amakuba. Nga abo bamagenda. Ntale Godfrey, ssentebe w'omwoga gwa Nyendo Mukungwe Elected Leaders, ogumu ku egyo egikyasinze okukola obulungi aloopedde aba Microfinance Support Center nga bwe waliwo abagufudde omuze ne bagenda nga baboogerera amakufuukuule okulaba nga babalemesa emyoga. Waliwo engambo ezibeera nga ziyitingana naye nga za kusiiga bantu nziro. Kati waliwo ebiyitingana ba members ba elected leaders Nyendo Mukungwe banoonyezebwa baliira ku nsiko ebyo bya kusiiga bantu nziro n'okulemesa enteekateeka ya gavumenti. Ono ng'akulembedde mu banne basabye bannamasaka okweyunira emyoga okusinga okwogereranga enteekateeka za gavumenti amafuukuule era ne balaga nti bo bagiganyuddwamu kuba tebakyewola ssente kuva mu bamanelenda. Njagala okubasaba bannamasaka mwegatte mu nteekateeka zino olw'okukulaakulana. Mayanja Gonzaga, board director okuva mu Uganda Microfinance Support Center agamba nti batandise okulondoola emyoga mu Uganda okulaba engeri gye gitambulamu era n'atutegeeza nti abantu ssente bazifuna era batambula bulungi. Tuka mu sako ez'enjawulo kulaba ebintu bye bakola, okutunuulira ripotisi zaabwe n'okwongera okubawabula. Omubaka wa Nyendo Mukungwe mu kibuga Masaka, Mathias Mpuuga, asabye abatuuze okwewala okuwangayo ndagamuntu zaabwe mbu bafune ssente n'abasaba okweyunira ebibiina by'obwegassi nti lwe bajja okukulaakulana nga beegattidde wamu. Gavumenti yayisizza ekiragiro ekigaana okukozesa identity card okwewola ssente. So mulowooza ekyokuyingira mu bibiina ebyo, group dynamics zijja tuyambako okusinga bemuwaayo endagamuntu. RCC wa Nyendo Mukungwe Nava Mastula alabudde abo bonna aboonoona programu za gavumenti nga bajjako abantu ssente mbu basobole okubawola n'abategeeza nti oyo yenna anaakwatibwa kaakumujjuta. Babasaba ssente okubawa ssente ekitali kituufu. Olwaleero mukikola kati ne mukkiriza oba mugane kigenda kubizza butinga, kigenda kubasibira.